Wow, lunako lwa Sande. Obudde buno bw'oba ondabye manzize ne program omuntu w'abantu mwe tuleetera omuntu oyo abantu gwe baagala okumanya. Okumanya ebimukwatako mu bulamu bwe ng'omuntu, byayiseemu ng'okusoomoozebwa, byatuuseeko ng'abalala babyegomba, ng'abayigiriza b'osobola okubituukako. Weewaawo n'ebyo by'omulinako n'abikuddamu n'osobola okuyigamu. N'osobola okuvaawo w'obadde otubidde ate era n'omanya omuntu wo gwe weenyumirizaamu. Olunaku olwaleero nze n'ekitundu ekyokubiri ekya Bishop John Baptist Kaggwa. Bw'oba amusubwa Sande ewedde, nsaba nkujjukizeko katono ku bye yatugamba. Mateeka gaffe ge tulina aga Kereziya, omusaserdote oba munnaddiini tayina kubeera na kiwayi kya wagira. Era kyobola nti ne mukunoonya akawululu sisobola kuyimirira ku kituuti wali ninga ndi bannange mu abampuliza we muli mulonde gundi sikisobola. Omulimu gwange ng'omusaserdote kukumaakuma bantu kubaleeta wamu. Yoyo Bishop, nze Sanyu Robin Mweruka. Olunaku olwaleero njagala tugende mu maaso nga tunyumya. Ku Sande eri we nnali ntandika nina ekintu kye nnagamba nti ku mulembe guno ogwa social media nga tuvudde ne mu mikutu gino gye tumanye egyaffe nti radio, TV abantu mwe boogerera ne bavuma oluusi aba baliko n'abatabaliiko. Social media abantu abasinga kwe batatiira kubanga amanyi teriyo omuntu wagenda mumusiŋŋaana mulumba. Kuna abantu balumba abantu ab'enjawulo ab'ebitiibwa abakukunavu mu ggwanga oli n'amugamba ku ekyo ky'amanyi ne ky'atamanyi. Naye Bishop Kaggwa y'omu ku abo abatono botawulira nga waliyo omuntu amulumbye akikola atya? Ndoza ke kamu kubonera obulaga nti y'omu ku abo abantu abaweebwa ekitiibwa omuntu yenna ow'engeri zonna. Gwe nkuleetedde mu kitundu ekyokubiri era Bishop n'esiimye n'omulundi guno okumpa omukisa ne nkukyaza. Nsanyusa okusinkana Sara Robina. Neyanze okunkyalira mu maka muno. Omanyi abantu bamala ebbanga nga batusaba tubaleetere ku Bishop Kaggwa. Mutuleetere ku Bishop oyo abamu nga balina ebibuuzo byabwe, abalala nga baagala bwagazi kumanya bannange oba akikoze atya, lino lyonna ebbanga n'abeerawo, tomuwulira mu sikande eno, tomuwulira mweri. Naye ku mulundi guno tweyanze omukisa ogwokubiri. Kati nno leero njagala tutandikire wano ku by'enkulaakulana mu Masaka muno. Tandikire ku Mado, Caritas Mado. Kiri kigambo kimu kya kibiina oba Mado wanjawulo ku Caritas? Byagattibwa yabo Robina neyanzize ekibuuzo. Mu myaka egy'ensanvu mu omwenda oba n'okweyongerako emabega eyo, kusooka twalina olukiiko lwe Vatican olwokubiri olwaggwa mu 1965. Abepiskoopi ne baddayo lwayogera ku bintu bingi nnyo. Byayogera ku muntu yenna omulamba omwoyo n'omubiri era ne lugamba nti buli omu addeyo alabe engeri gy'ayinza okusitula abantu ne mu by'omwoyo ne mu by'omubiri. Kati oweekitiibwa omuteerabirwa Bishop Adrian Kivumbi Ddungu era yassa mu nkola ebiwandiiko ebya Vatican ebisinga mu ssaza muno n'alyoka atondawo ekitongole eky'ebyenkulaakulana. Ngera kiva mu biteeso abepiskopi baali bateesezzaako mu lukiiko ttaamiruko lw'e Vatikaano. Kati n'atandika n'omukulu baali bamuyita Father Vincent Mukasa gwe yali aweereza e Bungereza okusoma ebyenkulaakulana era n'akomawo naye ky'ennaku nti yafa mangu yafa accident. Yatandika ekitongole kino eky'ebyenkulaakulana mu ssaza ne tukiyita Maddo Masaka Diocesan Office. Nekikola byekyakola ku mulundi ogwo abantu baali mu bulwadde obwa AIDS, abantu baali mu buyinike obwa buli ngeri entalo ezaaliwo. Kati ekitongole kino nga kikola ku bantu abalina obuzibu obwo abali mu ababundabunda, abalwadde aba AIDS n'ekirala. Kakati myaka gino egy'ekyenda ekigambo nekinye endowooza nejja ne bagana naye tunaakola ku byakugabirira kyokka
katuyambe abantu bano n'abanaku okubagabirira okubazuulira obuyambi ate katuyambe abantu okwekulaakulanya kati ne kibeera nga kigatta ebintu bibiri kigatta byenkulaakulana ng'enkulaakulana ate ne kigatta obuyambi okuyamba abantu abali mu bwetaavu ne tukiyita Caritas. Caritas Maddo. Caritas kikwata wonna kizi kya Uganda yonna abepiskopi tulina ekitongole ekiri ensambya twali tukiyita Caritas kati nekibeera nti buli kyetukola kyonna kiyingira mu development ekyaffe ne tukirekawo Maddo naye ne twongerako n'ekya Caritas nga kigatta byombi kikoze ku baana bamulekwa kikoze ku bannamwandu kikoze ku balwadde aba AIDS ate ne kikola ku bantu ababundabunda balina kuba bakatoliki nedda tekisosola era tetulina gwe tusosola mu pulogulaamu yaffe eno abasiraamu abakristaayo abaki bonna tubayamba kyekimu omuntu asaba atyo obuyambi gamba asaba obuyambi ngeri ayita mu parishi ye gy'alimu oba tugambe nti oli Kimaanya oba tugambe nti oli Sembabule oba oli Ruddawa kati obuyambi obuyambi obwo buyita ku parishi yo ne bamala okukakasa nti omuntu ono abwetaaga alina ebisaanyizo ne tulyoka tugira ki ne tulyoka tukuyamba twasooka okugabirira emmere twakuŋŋaanyanga ebijanjaalo abantu bye balimye twakuŋŋaanyanga kasooli twakuŋŋaanyanga n'ebirala ne tubigabira abantu kati eyo pulogulaamu twagivaamu ey'okugabirira kati eriwo eri etya kati eriwo yakulaakulanya bantu gamba kuba bwe nnaakuwa n'enkyo jja kudda ate naaba sikuyambye gavumenti yeerowooza ku kigambo ekigamba okujja abantu mu bwavu naye kaakati ffe kye tuliko omuntu mmwe obusobozi okwejja mu ki mu bwavu sinze kumujja mu bwavu naye ye asobole okwejja mu ki mu bwavu kaakati gye tuliko eyo pulogulaamu ye pulogulaamu gye muwulire eyo gavumenti ye pulogulaamu gye mulina ey'ebyobulimi ye pulogulaamu gye muwulira ey'ebyobulunzi ate ye pulogulaamu gye muwulira ey'okuyamba abanaku to byonna tubigatta wamu waliwo abalimi be muwadde oba abanaku abeetaaga be muwadde nga mubenyumirizaamu ng'essaza nga bali successful yes tulina abantu abeezimbye kaŋŋambe bwe ntyo tulina kaakati abalimi ebibiina tulina bingi biwerako betuwadde ente zaffe era betuwadde amagezi ag'okulima bangi abasituseeyo mu bitundu ebitali bimu tugenze tugira ki tugenze tubigabanya mu bantu situwagala concentratinga mu kifo kimu naye tugezaako okugabanya ebintu kusinziira ku bitundu tulina abalunzi kati abatunda amata agawerera ddala atumuwa ente emu naye ng'ewase waite ekiseera kitono n'atandika okukama n'emuzaalira kati omwana gwayo ogusooka bwe gubeera omuwala ogwo bwe gukula ng'aguwa omulimi omulala omulunzi omulala bwe gubeera omusajja omulenzi gwagusigaza ayinza okugukozesa kyayagala kati ente eno esooka gyawaayo yeringa seed yeeyongerayo ne mubalala endala zonna zaafuna oluvannyuma zibeera zize ate twabasaba bagulewo akawunti mu bbanka ffe tugula amataago tugabagulako tulina dayale wansi awo kati baleeta amataago ne tugagula kusinziira ku lita ze baleese ate ne kwolite tugapima bwe gaba tegali ku mutindo situgatwala tugakulekera n'ogazzaayo n'olaba ky'ogakolera akali amata gano ffe tugakolamu yogat gwe tuliisa abaana gwe tuwa abaana mu masomero oba gwe tutwala ne tutunda awalala
Amata gano tugaba gulako lwa nsonga. Okusoka tuina diary, ano kubafunira akatale. Ali akatale kano ketubawa sente tetuzibawa mu cash. But tuziteka ku account yabo mu bank. Kiba kitegeeza nti omuntu ono muyigiza okutereka. Ate muyigiza okweyambisa banka. Ono nakyo kijigeyo abantu okulaba nti basobola okutereka ate basobola okuba n'account mu banka. Abamu beezudde nti bafunyeyo ssente eziwera. Mu bulamu bwe takwatanga ku miliyoni 5 ku miliyoni 10 zasanga mu promo ku account ye. Nga zonna zivudde mu mata. Nga zazitunze mu matago agavudde mu nteeya. Waliwo abavuddeyoko ne bakwebaza nti munaffe Bishop weebale tujja mu bwavu. Gye bali nina abasiraamu bangi abazze ne bagandi Bishop ffe abatali bakatoliki n'otutuusa ku kino. Gye bali. Kati omulemu katono program gy'oli mu kulaba muntu w'abantu munnange. Tovaawo tukomawo.